Erinnya lyange nze Nasaazi Evelyn, nina emyaka 38, mbeera Bbira. Nange nzize okunoonya omubeezi. Nsanyuse nnyo okulabako maama wange. Kale ssebo. Ningunikedde. Weebale kusiima. Bale kunyuma. Amina, ekitiibwa kya Mukama. Bira, okola mulimu ki? Nze ndi mukyala akola emirimu gyonna egy'omutwe. Saasoma naye nga nina amagezi amazaale. Mirimu ki egyo gyogezaako okubeera nti oyogerako? Emirimu egyo nkola emirimu egy'emidaala, okugeza okusiika capati, ng'okufumba emmere gy'emirimu gye nkola. Kulabika bulungi. Weebale kusiima ssebo. Wasazeewo obeerebwa otya olw'okuba ojja kubuukedde mu banoonya oba ndaba akaviiri ndaba Era bwe ntera okubeera bwe ntyo. Ndi mukyala ali smart, omukyala omuyonjo alabika obulungi. Yes sebo. Inayo ku baana? Yes sebo, inayo ku baana. Ubeera nabo? Abaana sibeera nabo. Mazi bbanga ki nga toyina mwagalo? Emyaka 8. 8 bweddu? Yes sebo. Kusoomoozebwa ki kw'osanze nga ggwe? Okusoomoozebwa kw'ensanze nga nze mu bufumbo obwo, omwami yali talina buvunaanyizibwa, kale ne kimpaliriza okwawukana naye. Yesebo. Kakati omwami gw'oyagala alina kuba na bisaanyizo ki era alina kubeera atya? Ekisookera ddala nga mulokole, kuba nze ndi mukyala mulokole. Njagala omwami akuze mu myaka. Ndi wa myaka 38, neetaaga omwami atandikira mu myaka 4 okudda waggulu. Ekisaanyizo ekyokubiri, alina okukeberebwa omusaayi, nange ne tweyongera mu maaso. Ayina okuba ng'amanyi bwebakwata omukyala. Abaami ebiseera ebisinga tebamanyi bwebakwata bakyala. Ekyo ky'ekisaanyizo ekyokusatu. Babakwata batya? Abakyala twagala otukwata obulungi, n'omanya nti ddala ono mukyala. Esebo. Ng'omanyi bwebakwata omwami? Yesebo. Gina mukwata otya? Omwami era omukwata ng'omwana, nga bw'okwata bebi era bw'okwata n'omwami oyo. Olina okumuyonja, okumulabirira n'okumuwa ekitiibwa ng'omwami. Abamu bagamba abaami beemulugunya nti ebyo mutera obikola omukwano gwammwe ogwakatigisa ogwo, mutera okukola nga mwakalabagana wano, ne bwe wayita akabangaye ne mufuuka ate kirala gye bali. Kunze ssebo si we kijja okuba, nja mukwata ng'omwana kubanga mmwetaaga. Ye ssebo. Omwami ogenda mmwongerako ki? Kyengenda okumwongerako abaana. Emyaka gyange gikyasobola okuzaala. Tujja kuzaala abaana n'ebirala binaatusangayo mu maaso. Olumuzaaliddeyo nga bameka? Baana abaayagadde oba abaana babakyalimu munda Mukama abakyataddemu, bonna nsobola okubamuzaalira nga ndi naye. Ne kakati ensonga gy'ogendamu okusinga yeetoloolera ku bya mukwano, ng'omukwano ogugwo guli gutya?
Sebo omukwano ngulina. Omukwano tosobola gulagira buli wamu obanga we tuli wano kubanga guba gwa babiri. Guba gwa babiri era yabajja gulaba era gutegeere. Naye nga ngulina. Bino nogo kibi ogenda okuteekamu. Mukulu kagwa webiri byennyendo guteekamu. Webiri. Ekyendabika kiyina amakulu gy'oli. Endabika y'omwami. Endabika y'omwami. Mbadde njagala endabika y'omwami oyo nga omwami ng'ali smart. Nga omwami muyonjo ate ng'ayambala gento. Omwami owa gento ayonjeka. Alagika mu bantu nti mwami. Yesu. Biki ebikusanyusa mu biseera byo eby'eddembe? Ebiseera byange eby'eddembe, nze ndi mukyala mulokole. Kale we tubeerako mu makanisa gaffe eyo, ffe gye tutera okufunira emirembe mu Kurisito Yesu. Ampame.